Mukalulu akawedde Minister Rosemary Sseninde Nansubuga abadde omubaka omukyala owawakisa emyaka abiri y'omu ku babaka ba NRM abaagudde era ne bakkiriza okuwangula kwabwe ne basabira abaabawangula okuweereza abantu be wakiso. Si bonna nti baagalwa nga bwe mbadde njagalwa. Saagendako mu constituency abantu ne bangamba nti twakoowa. Abantu be wakiso banjagadde. Bakwano bange mwebale okunjagala. Mwebale okundera. Kyokka Rosemary Sseninde ne bannakibiina kya NRM mu Wakiso amaziga gabayiseemu bwe bafumiitiriza engeri akalulu gye kaabakubyemu oboolyawo n'engeri gye bawanguddwa eyabadde tesuubirwa era mu kwogera kwe amaziga gabadde gamuyitamu. Ayi Allah tukumye emitima gyaffe otufunira embeera yonna gy'otusasula mu Rosemary Nansubuga. Ayi Allah tunula mu ebyo byakoledde eggwanga lino mu baana mu bakyala mu basajja. Minisita yeekokodde enkwe ezifumbekedde mu kibiina kya NRM mu Wakiso ezibatuusizza okufiirwa ebifo byonna eby'omuzinzi mu disitulikiti eno. Nze ndowooza nti senga NRM ffenna twali tuvuddeyo ng'ekitole ne tunyweza obumu nze sirowooza nti NRM teyandisobodde kuwangula mu Wakiso. Naye ffe ab NRM ffennyini ffe twebojja ku mutwe. Ne twebojja ku luwonzi ne tweebeereramu n'enkwe ffeffe nnyini. Oluusi okwo okweryamu enkwe kyekirwetedde NRM obutatambula bulungi. Ono asabye abawagizi be okukomya okukaaba kubanga eno ebadde enteekateeka ya Mukama Katonda okukulembera ebisanja bina byokka. Bannaffe katubaagaliza otuweereza obulungi kubanga ne bwe tunaakola tutya be bayiseemu ne bw'onookola otya mu Wakiso tujja kuddukamu era bajja kusigala nga be bakwama baffe. N'olwekyo tubakkirize tubawe omukisa nabo bakole nga Mukama bwe yabalonze. Kaakati bwe banaamaliriza okukola bwe banaaba batukoledde bulungi nga tukuba engalo nga Mukama tumutendereza. Bwe banaaba tebakoze bulungi ate era ekiseera kirituuka ate n'abala ne bakomawo naffe oboolyawo tulidda. Sseninde agamba nti si wakutaataaganya mpeereza y'abawangudde ebifo by'obukulembeze mu Wakiso nga newankubadde si bannakibiina kya NRM era abasabye okumwebuuzaako bwe babeera balemereddwa. N'olwekyo nja kubawa ekitiibwa kyabwe era nja kubakwatizaako bwe banabaweetaaza obuyambi bwange okulaba nga babaweereza bulungi kubanga at the end of the day kikulu eri obulamu bwange si Nansubuga naye Wakiso District. N'olwekyo Mukama abampeera omukisa ogutalina buyinike. Kizza Sseninde ba yeebazizza Obwakabaka ne Buganda olw'obuwagizi obuweereddwa omukyala we kw'ossa n'enkolagana ebaddewo emyaka gino gyonna. Ssaabasajja Kabaka abadde awa nnyo Rosemary support naye twagala okumwebaza ne Katikkiro nti omulimu gwe bakoze gwa ttendo okulaba nti abaddewo ng'ebintu byonna bitambula buki bulungi nnyo. Njagala okwebaza abalonzi bonna. Sseninde akolokosa abayita bannakibiina kya Nopu abayaaye era wanaasabye mukyala we okukolagana na buli mukulembeze ne bwataba wa NRM. Genda abakwesimbyeko n'abatutta obululu bonna genda okolagane nabo. Mulekerawo okugamba nti abaana bali bayaaye teri muyaaye ate teri kalulu kayaaye. Ekyo njala mubirenga mukikola ki mukitegera bundi wabasembedde gy'oli nga bwe bayise genda mu maaso kolinabo. Joan Navawes ne Richard Mwangi, BBS Telefine, Agestigika.